Ekiro ekikeeseza olwaleero abantu abatanaba kutegerekeka bamenye wofiisi z'ekitongole ekiyitibwa Akina Mama wa Afrika ezisangibwa Ntinda ekikola ku nsonga z'abakyala ne babba ebintu okuli kompyuta n'empapula. Alongoosa wofiisi naye ng'asula ku kizimbe kino ategedde ku makya nti bababbye era yakubidde bakama be n'essimu. Okusinziira kwa Irene Kagoya omwogezi w'ekitongole kino wadde balina akadde ku kizimbe kyabwe era ng'oli bw'akwata ku luggi lwonna kaleekaana olunaku lw'eggulo kabadde koonoonese ng'ababbi we bagidde tewali kyabadde kibataataaganya kyonna. Ekitongole kino tekirina bakuumi. Tetulina musirikale wa mmundu oba wa kasaale, tukozesa alarm system yokka era ebadde tukolera bulungi nnyo kuba alarm system eyo omuntu olukwatako ku luggi n'agezaako okuyingira oluyingira bw'oti alarm system eyo ng'evaako nga wabeerawo ng'ekuba ate alarm system olukuba bw'eti nga bali abakekke bamanyirawo nti waliwo obuzibu naye ate ku luno tekyabaddewo. N'engeri ababbi bano gye bayingiddemu ekizimbe kino tetegerekeka kubanga ebweru waakyo tewali wamenyeddwa. Kizibu okumanya wa we bayitidde abantu bano kuba olaba ekizimbe kyonna kiringa bulijjo era n'omuntu abadde atera okuggulawo yasanze oluggi luggale bulungi. Ebintu okuli kompyuta, empapula eziriko ebiwandiiko by'ekitongole kino bye byatwaliddwa naye ng'ababbi balemereddwa okumenya seefu omuterekebwa ssente. Temuli nsimbi zaabuze kuba ne seefu bagezezzaako nnyo ogimenya n'ogisitula n'okusitula ndowooza bagezezzaako ogisitula kuba teyabadde mu kifo bulijjo mwebeera era ne bwe bandimenye teri nnyo kinene nnyo kye banditutte. Poliisi yategeezeddwa dda era nga waliwo abakozi abagiddwako edda sitatimenti. Ayogerera Poliisi Hassan Kasinje agamba nti omuntu yenna alina amawulire ku bubbi buno agabatuseeko. Again, we encourage members of the public to remain vigilant and alert, especially during the night, since criminals are taking advantage of the heavy rains. Okusinziira ku baddukanyi ekitongole kino guno gwe mulundi ogusoose ng'ababbi bamenya wofiisi zaabwe. Jumakiria, NTV Akawungeezi.